Nga 14 omwezi ogwokusatu 1957 Reverend Father Monsignor Lawrence Mukasa luyazaalibwa abazadde be kati abagenzi Stephen Lutwama eyali omusomesa ne Elizabeth Namusoke eyali omusawo ku kyalo Nabwiri mu ggombola y'e Busujju mu disitulikiti y'e Mityana ono muzzukulu wa Kasujja eyeddirenge ye obusaseredoti yakabumalamu emyaka 39 tumusanze ku lutikko yakinda Mityana n'atutotolera gyenvudde we kitange Stephen Lutwama mukama mwekyumulo n'akumawa wakanaga nti baana bange kinaani yali akirabye ekyo lwetugamba nti newe olikubira paapa essimu kati agenze okujja nteekwa nze okugenda n'agamba nti tumujja kulonda kalulu akalulu kagwa ku nze ng'akalenzi akato emikisa egyamugonnomolwako omutukuvu Papa Paulo ow'omukaaga mu mwezi gw'omusanvu omwaka 1969 oboolyawo yali entandikwa y'olugendo lwe papa yayimirira mu mmotoka yagenda awo omukisa kitange ekintu ekyo kyamukwata nnyo bwe yalaba nga atutuuseko kumpi naawe omukisa taata n'akuba akabonero taata n'aga ni mwana wange nze nakututte nga simanyi nti ebimu binaabeera bwe bityo naye kati njagala kukutwala mu seminaaliyo ono bwe yali nga tannasindikibwa mu seminaaliyo enswanjere yakuzibwa mu maka agalimu eddiini era oluusi yeegombanga nnyo okwambala ebyambalo by'abasaseredoti maama wange omuto yali munaabiikira Sister Simplicia yajjanga era atwagala nnyo ndowooza nga yala okutuzimbamu ebirowoozo ebyo ng'ajja n'atuwa emidaali n'atuwa sapule n'atubuuza gwe oyagala kubeera ki oyagala kubeera ki ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1984 Mukasa yatikibwa obusaseredooti ku kigo ky'emwera yali omusumba wa Kinda Mityana eyasooka kati Cardinal Emmanuel Wamala ye yamutikkira mpulira bwe ntunula emabega nti kakati ntambulidde mu bulamu obwo emyaka 39 omwaka okujja nja kuweza emyaka 4 mu busaseredooti nyongera okutegeera nti kitange Katonda yamuyitamu nsobole okutuuka mu bulamu buno bwe ndimu ono ye vicar gyeno wa Kinda Mityana era omulimu guno agumazeeko emyaka 18 ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi oguwedde omutukuvu Papa Francis lwe yamulonze ng'omusumba w'okusatu w'essaza lya Kasana Luwero bwe twatuuka mu ofiisi ye nanga nti nyina amawulire gy'oli nti papa akulonze okubeera omwepisikoopi w'okusatu ow'essaza lya Kasana Luwero kigambako ki ono n'okutuusa kati kikyamwewuunyisa nga waliwo abaseseredooti abalala balowooza nti babadde balina ebisaanyizo ebimusinga bwe kiba bisaanyizo ate eriyo bannanga abalina ebisaanyizo ebisinga byennyina bwe kuba kubaako bituukiddwako ate eriyo bangi abalina bingi nnyo bye ssobola na kwegeregeranyaako mu ekereziya katolika emitendera egiyitibwamu okulonda omusumba gibeera gya kyama era omubaka wa papa yagivunaanyizibwako tolina nabwe oyinza kubyeyingizaamu obaolyawo n'okubimanya nti gyebiri kubanga babikolera ku mitendera emirala nnyo abalina okubuuzibwa webali ku mitendera emyawufu mu basosoloti bannange okutandikira gulumu b'episikoopi mu bannaddiini mu bakristu abeere oluvannyuma lw'okumulangira yabitaddemu engatto era yasookedde wa Kalinali Emmanuel Wamala okufuna emikisa gye era nga ye yamutikkira obusaseredooti kwata essimu ankubire era bwe nagirabye nti essimu eva wa mukulu Kalinali nemugamba nti ssebo mbadde nsaba tuleme okwogerera ku ssimu nze kanzigye era byo bigere ebyantutte w'omukulu oyo kumussaamu kitiibwa Monsignor Mukasa agenda kudda mu bigere bya Paul Ssemwogerere eyalinyisibwa ku ddaala lya Ssaabasumba wa Kampala omugenzi Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga ye yali omusumba eyasooka wa Kasana Luwero yakolagana bulungi kubanga guno mulimu gwa Katonda teguliimu kuvuganya ffenna tulina kukolera wamu Katonda nga bw'atuyisa ng'ali wamu n'omusumba w'essaza lya Kinda Mityana Anthony Zwa ono nga ya ssentebe w'abepisikoopi mu Uganda Monsignor Mukasa abadde empagi luwaga ku lutikko eno yazimbibwa ng'ekigwa ky'abajulizi Matia Mulumba Nuwa Mawagali ne Lukabaana ba Kintu Jjingo Francis NTV ku ssaawa emu.